Ab'emikwano mukama waffe yeebazibwe. Mukama yeebala atukuumye bannange, tumuddize ekitiibwa n'amatendo. Njagala kwebaza mukama olunaku lwa leero, kubanga olunaku lwa leero lupya, n'ekisa kya mukama kibeera kipya buli kumakya, buli lunaku. N'ekyolwaleero kipya, tumuddize ekitiibwa n'amatendo. Yeebala atuwadde obulamu, yeebala atukuumye, atugabiridde, atwagadde, kabaka w'abakabaka abeerawo buli kaseera. Bayibuli egamba nti ye mubeezi atabula mu kulaba ennaku. Tumuddize ekitiibwa. Njagala kwebaza mukama olw'obulamu bwo, njagala kwebaza mukama olwa famire yo, njagala kwebaza mukama olw'emirimu gyo ne byonna by'otuusaako engalo. Mukama akumpeera omukisa. Mikwano gyange, mbadde mbasaba tusharinge page, tusharinge link, tusobole okuba nti tuinvitinga bannaffe basobole okuwulira ekigambo kya Katonda. Era njagala kwebaza ggwe afaayo okubanga osharinga no-invitinga abantu tusobole okugabanira wamu ekigambo kye. Mukama akumpeera omukisa, mukama akunjagalire. N'olwaleero tukole kyekimu, tusharinge mu mukwano gw'omusindikire ka WhatsApp, omutegeeze nti enjiri etandise ne Pastor Teddy. Mutegeeze nti enjiri etandise, enjiri ekigambo kyaffe eky'obulamu ekireeta obulamu, mugambe nti kituuse ne Pastor Teddy. Mukama akumpeera omukisa. Ekigambo nno kino kibatuusibwako aba Word of Salvation Ministries International nga tusangibwa ku Bati Valley Theatre mwennyini. Ekigambo kino be baba kibatuusaako era be baba kisponsoringa. Mukama mulungi. Naye nga naawe bw'obanga oli ready okubanga oyimirira naffe, mukama akutuweera omukisa, kubanga ekituufu kiri nti enjiri eri expensive. Bw'abanga mukama waffe yagiweerayo musaayi, yagiweerayo bulamu, n'awaayo obulamu bwe, enjiri esobole okubuna, tusobole kugamba, kubanga enjiri kyekigambo ekireeta obulamu era kyekigambo ekitunyweza, newankubadde nga tubeera tuyita mu muliro, oba tubeera tuyita mu mazzi amangi, oba tubeera tuyina we tuyita. Naye bw'owulira ekigambo kya Katonda ekireeta obulamu, ate oddamu obulamu n'olaba nga ozimbiddwa buto. Kati mbadde nkugamba nti bw'oba osobola okuyimirira naffe, layini zibeerako okwo. Bw'oba nga osobola okuyimirira naffe financial, layini zibeerako okwo, ate n'okutusabira, kubanga twetaaga ekisa kya Katonda okusigala nga tukyabuulira ekigambo. Twetaaga essaala, twetaaga finances zammwe, twetaaga obugabirizi, tusobole okubeera nga tuyimiridde seriously. Kino nkibagamba nti twetaaga n'obugabirizi financially. Mukama abatuweera omukisa. Mukama akuwa omukisa gwe awulira nti osobola okuba nti olumirizibwa n'oyimirira naffe, tusobole okuba nti no tuyimirira okuba nti twongere kubuulira ekigambo, kubanga tekijja kukola makulu okuba nti ekigambo kino okuva lwe twagenda mu lockdown tusigadde tuweereza nga tusigadde tubabuulira, naye tekijja kukola makulu kugamba nti kujja ne tugamba nti tetwasobodde kubanga twalemeddwa okuba nti okuyimirira kubanga tulina obuzibuzibu mu finances. Nedda, tekikola makulu. Kati gwakiwulidde, tukikwatire wamu, tusobole okuweerereza wamu Katonda. Mukama n'akuwa omukisa. Weebale kuwuliriza. Olwaleero lunaku lulungi, kale weewuunye eno wiiki yakubiri nga tugabana ekigambo kino eky'olulimi. Neewulira nze neewuunya nti Katonda buli lunaku aleeta ekigambo ekipya, ate nempulira nga ate kimpoomedde. Nze simanyi oba gwe obeera otya, nenze mbeera mpulira nga buli lunaku lwe tusharinga kibeera kimpoomera. Omwoyo Omutukuvu aleeta ekigambo, kugamba buli lunaku n'aleeta ekigambo nga kipya, naye nga ate nga kiyimusa, ate nga kubanga ngera Bayibuli bwegamba nti ekisa kya Mukama kibeera kipya, n'ekigambo buli lunaku aleeta kipya, ate ne kitujja ku ddaala, ne kituteeka ku ddaala. Mukama akumpeera omukisa. Kale leka twebaze. Katonda omulungi, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Taata tukwebaza,
tukuyimusa tukugulumiza tukuwa ekitiibwa mukama tukwebaza nate n'olunaku lwaleero tukwebaza mukama kitange olw'ekisa kyo tukwebaza n'olw'ekigambo ky'olwaleero ky'ogenda otuwa kabaka w'abakabaka omwoyo omutukuvu kyagenda otusoosootolera mukama nsaba kituviiremu obulokozi nsaba kituviiremu obujulizi nsaba kitujje ku ddaala kitutuuse ku ddaala nsaba omukono gwa mukama gwongere okukola ebyekisa era nsaba omwoyo omutukuvu ayongere okugabana naffe ayongere otuluŋŋamya mu byonna era nga tugenda okugabana ekigambo kino leka omwoyo wa mukama yaba atuluŋŋamya leka nganze tedi amagezi gange sirina era gaveewo amagezi ag'omwoyo omutukuvu amagezi ga katonda agatanoonyezeka ge gaba galabika era tusheyalinga ekigambo kino kituyimuse abalwadde basumululwe abali mu nnaku bawonyezebwe abanafu bagambe nti b'amaanyi wabeerewo obulamu wabeerewo obulokozi weebale yesu weebale mukama mu linnya lya yesu kristo omwana katonda omulamu nsabye amiina amiina mukama mulungi amiina kale tugenda gabana ekigambo tukyali ku maanyi g'olulimi amaanyi g'olulimi amaanyi g'olulimi bayibuli egamba etya mu Proverbs engero 18 buli nnaku nteekwa okujjukiza engero 18 olunyiri 21 nti okufa n'obulamu biba mu buyinza bwa lulimi n'abo abalwagala balirya ebibala byalwo okufa n'obulamu biba mu buyinza bwa lulimi n'abo abalwagala balirya ebibala byalwo abaagala olulimi balirya olukozesa abaagala olulimi olukozesa balirya ebibala byalwo kakati bibala ki byogenda okukungula naddala ng'okozesa olulimi lwo birungi oba bibi bya bulamu oba byakufa bibala ki byogenda okukungula naddala ng'okozesa olulimi lwo ng'olukozesa ku baana bo ng'olukozesa ku future yaabwe ng'olukozesa mu mirimu gyo ng'olukozesa mu byonna by'okola bibala ki byogenda okukungula kubanga okufa n'obulamu biri mu buyinza bwa lulimi olulimi luyina obuyinza bungi olulimi luyina obuyinza bungi nnyo olulimi luyina ebibala bingi osobola okukungula ebikaawa osobola okukungula ebibala nga biwooma okusinziira ku lulimi lwo kati wulira bayibuli egamba bweti mu Zabbuli 123 Zabbuli 123 wulira omusajja ono akozesa olulimi lwe ate n'awangula wulira bayibuli egamba bweti mu Zabbuli 23 si 10 sorry Zabbuli eya 23 Zabbuli Psalms 23 Zabbuli eya 23 Zabbuli 23 egamba bweti wulira Dawudi bw'ayogera King Daudi eyali talabibwawo Daudi eyakulira mu ttale nga n'abazadde tebaagala kumanya oba Daudi gyali oba taliyo wulira bayibuli bw'egamba mu King David egamba bweti ng'eyogera ku King David Daudi nga yayogera agamba ku Mukama agamba nti Mukama ye musumba wange seetaagenga angalamiza mu ddundiro ery'omuddo omuto antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu wulira bw'ayogera ku mukama we Psalms 23 Zabbuli 23 sorry nze nakoze ensobi ne mbagamba nti 120 nagambye nti 123 naye yabadde Zabbuli 23 bayibuli egamba nti Mukama ye musumba wange Dawudi yayogera n'akamwake newankubadde nga Dawudi yali musumba Dawudi yali musumba naye yali alina omusumba asinga waggulu kati wulira bw'amwogerako agamba nti Mukama ye musumba wange seetaagenga
angalamiza mu ddundiro ery'omuddo omuto, antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu, akomyawo emmeeme yange, annuŋŋamya mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lye. Era newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu eky'ekisiriikirize eky'olumbe, siritya kabi konna, kubanga ggwe oli nange. Oluga lwo n'omuggo gwo bye binsanyusa. Onteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe bange. Onsiiza amafuta ku mutwe. Ekikompe kyange kiyiwa. Obulungi n'ekisa tebiiremenga kugenda nange ennaku zonna ez'obulamu bwange. Nange naatuulanga mu nnyumba ya Mukama okutuusa ennaku zonna. Wulira Dawudi bw'agamba nti Mukama ye musumba we, nti Mukama ye musumba wange seetaagenga. Abasumba abalala tobeetaaga. Ngamba abasumba sitegeeza nti abasumba bano ba pastors, ntegeeza ababadde bakusumba, ababadde bakwogerera ebigambo ebizibu tobeetaaga. Ebigambo byabwe tobyetaaga. Kiki ekibadde kikusumba? Kiki ekibadde kikusumba? Ono omusajja Dawudi we yayogerera ebigambo bino, Dawudi King David we yayogerera ebigambo bino, yali mu mbeera nga si nnyangu, ng'ali ku ttale naye ng'anoonyezebwa, nga waliwo omusajja bamuyita Sawulo ayagala okumusumba. Omugaso gw'obusumba kwe kuluŋŋamya omuntu ki ky'alina okukola. Kaakati Sawulo yali ayagala kusumba Dawudi, yali ayagala kwegamba kumutwalira ku remote control, yali ayagala Dawudi, yali amunoonya, yali amunoonya, yali amuyigganya, kati mu mbeera eyo eyadduka emisinde, dduka wano weekweke wali, n'ayatula n'agamba nti Mukama ye musumba wange seetaagenga. Angalamiza mu ddundiro ery'omuddo omuto, antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu, akomyawo emmeeme yange ne bwe banga yeeraliikiridde, Mukama agikomyawo. Akomyawo emmeeme yange, annuŋŋamya mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lye. Kati n'alyoka yatula nti newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe, kyekiri kye mbadde gamba nti Sawulo yali ayagala kulunda Dawudi, yali amunoonya, yali amuyigganya, yali ayagala mutta, naye Dawudi ebyo byonna yabiraba, n'agamba newankubadde nga ntambulira mu kisiikirize eky'olumbe, siritya kabi konna. Sigenda kutya kabi konna. Ekisiikirize eky'olumbe weekiri, naye sigenda kutya kabi konna. Agamba nti newankubadde nga ntambulira, ekituufu kiri nti kati kyekyo kye nkugamba nti yatula yogera ebigambo ebirungi. Dawudi yatunulanga ekisiikirize kyatambuliramu kyalumbe, atambulira mu kufa. Era nga ssaawa yonna wonna walinnyo ekigere yeekengerawo, baatezeewo omutego oba tebaatezeewo. Omuntu asobola okutambulira mu kisiikirize eky'olumbe nga bonna abakwetoolodde balogo, bonna abakwetoolodde nga bakunoonya, bakuyigganya. Kati Dawudi wuno agamba nti newankubadde nga ntambulira mu kisiikirize eky'olumbe, siritya kabi konna. Agambye nti newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe, siritya kabi konna, kubanga ggwe oli nange. Dawudi yagamba nti tagenda kutya ekisiikirize ekiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe weekiri, naye Dawudi tagenda kutya kubanga Katonda ali naye. Wulira ebigambo okwatula okwo Dawudi kwayatula, agamba nti kubanga gw'oli nange. Kati gwampuliriza mukwano gwange, oyinza okuba nga baakuwako ne ripooti ogirina egamba nti omusaayi gwo gwakyankalana. Ripooti yonna gye baakuwa newankubadde nga baakugamba nti nabaanawo tasobola kusitula baana, newankubadde nga baakugamba nti oba balina kye baakwogerako, totya, lekerawo okutya, kubanga okutya kugenda kwogeza ebigambo ebitajja.
okutya kugenda kati olaba kubanga Dawudi olw'okuba Dawudi yasigala tatidde yasigala ayogera ebigambo eby'obuvumu yasigala yatula nti newankubadde nga ndi bwe nti ngenda kuwangula newankubadde nga Sawula njigganya ngenda kuwangula newankubadde nga waliwo ekisikirizo ekyekiwanvu kyalumbe naye ngenda kuwangula newankubadde nga nti kati nawe yatula nti newankubadde nga ndi mu mabanja naye ngenda kuwangula newankubadde nga ndi mu bupangisa naye ngenda kuzimba totya kubanga Bible egambye nti kubanga Katonda ali nange bassebo ne bannyabo Katonda waffe ali naffe lekerawo okutya Katonda waffe ali naffe kati yatula bulungi yatula ebigambo ebirungi neggulo nabagambye ne luli nabagamba nti ekigambo ky'oyatula kibeerako amaanyi agakigoberera kibeerako amaanyi agakigoberera kati bw'oyatula obubi sitaani kyekigambo kyakozesa n'atandika okuyiganya naye bw'oyatula obulungi Katonda omwoyo omutukuvu kyekigambo kyakozesa n'atandika n'alyoka akutaasa kati Dawudi wuuno agamba nti ekisiikirize eky'olumbe weekiri ekiwonvu ekyekisikirize eky'olumbe weekiri era nkitambuliramu naye sigenda kukitya kubanga Katonda wange ali nange ayina Katonda omulamu Katonda atalemererwa bw'osoma mukuva essula ya 3 bw'osoma mukuva essula ya 3 mu Exodus chapter 3 mukuva essula ya 3 wulira Bible bwegamba kubanga tulina okutegeera Katonda gwe twasenga yaani Katonda yaani gwe twasenga kati nga tonnaba kwogera kigambo kyonna oba nga tonnaba konfesinga sooka otegeere ani gwe wasenga ani gwe wawa obulamu bwo kubanga bw'obanga obulamu bwo wabuwa Katonda ono Katonda ono ayamu ogenda kuwangula bw'obanga weesiga Katonda ono atalemererwa ogenda kuwangula okujjako ng'olina Katonda omulala gwe weesiga okujjako ng'olina bukatondatonda buno obukatondatonda obutasobola kweyanula ng'enkuba etonnye kubanga obukatondatonda obwo bumanyi okuwumba era bumanyi okuwumba kati bwe buwumba ne babugjayo ne babwanika enkuba singa etonya nga tewaliwo muntu waka wakubwanula enkuba etonya n'ebutobya n'okubukulugusa n'ebukulugusa muyinza n'obutabusanga muyinza n'obusanga nga omugga gwabututte kati sigamba obwo bukatonda obwo bwe butyo Katonda obutasobola kweyanula bukatonda obutasobola kuzuukiza obwo si bwe nkugamba kakati Musa yagamba Musa Bible yine egamba tutandikira ku lunyiriri olw'13 tusoma okuva olunyiriri essula ey'okusatu tutandikire ku lunyiriri olw'13 tukirire wansi yagamba nti Musa n'agamba Katonda nti laba bwe ndigenda nze eri abaana ba Isirayiri ne mbagamba nti Katonda w'abajjajjammwe yantumye eri mmwe nabo ne balyoka boogera nabo balyogera nti erinnya lye yaani Musa ulira ali mu conversation ne Katonda olwo ali mu kwogera ne Katonda olwo akozesa akamwa ke Musa ayogera ne Katonda kubanga Katonda awulira Katonda ayina amatu ate Katonda ayogera kati ulira Musa abuuza Katonda olwo amusisinkanye eri bwe yali ali mu Midiani ng'olwo ali mu kulunda kisibo kya mukoddomi we olwo amusisinkanye we yasooka omusisinkanira amubuuza wulira bw'amubuuza Musa n'agamba Katonda nti laba bwe ndigenda eri abaana ba Isirayiri ne mbagamba nti Katonda w'abajjajjammwe yantumye eri mmwe nabo balyogera nti erinnya lye yaani ndibagamba ntya Musa abuuza Katonda wulira Katonda bw'amuddamu Katonda n'agamba Musa nti ninga bwendi
N'ayogera nti bw'otyo bw'olibagamba nti bw'olibagamba abaana ba Isirayiri nti ndi yantumye eri mmwe. Katonda yabagamba nti yamuddamu n'amugamba nti I am who I am. Kubanga Musa yali amubuuza mbagambe ntya, n'amugamba nti bagambe nti ndi nga bwendi. Kati kirungi nnyo bassebo ne bannyabo okutegeera Katonda nga tonnaba kwatula nti walemereddwa, simanye bagenda kugoba ku mulimu, simanye bagenda kukola batya, nga tonnaba kukyatula. Sooka otegeere Katonda yakusimba ku mulimu ogwo, okuggyako ng'omulimu ogwo nga gwe weeyiiyiza. Era bw'oba nga weeyiiyiza kyonna ekikyupuli kye wakola, oba weeyiiyiza, oba walimbalimba, oba wateekayo empapula ezitali zizo, okuggyako nga gwe weeyiiyiza. Naye bw'aba nga Katonda ndi nga bwendi ye yakuteekawo, ono Katonda gwe yeeyogerako nti I am who I am, nga ye yakusimba, nga tonnaba kwogera kintu kyonna mbu simanya bagenda kungoba, simanya nemereddwa, simanya bagenda kunkola, nga tonnaba kukyogera. Sooka ojjukire otegeere Katonda ki eyakukola ki, eyakusimba oba eyakutuma. Kubanga kati wano Musa yali yabuuza Katonda n'amugamba abaana ba Isirayiri mbagambe ntya? Mbagambe nti ani? N'agamba nti I am who I am, ndi nga bwendi. Oluvannyuma n'agamba nti genda obagambe nti I am has sent me to you. I am ndi yantumye gy'oli. Kakati olwaleero twagala tutegeere Katonda yaani. Nga tonnaba kwogera, tegeera ekiseera kituuse. Katonda otegeere Katonda yaani. Kubanga bw'osoma wano bw'osoma wano mu Isaaya, tuyinza okutambula ennyiriri naye njagala otegeere. Tuyinza okutambula ennyiriri naye njagala otegeere. Tegeera olunaku lwaleero. Kati wosoma wano mu Isaaya essula 4, kubanga kwe twatandikira nga Bayibuli egamba Isaaya essula 4 olunyiriri olwa 27 na 28 nga lugamba nti ekikwogeza ki gwe Yakobo, n'ogamba gwe Isirayiri nti ekkubo lyange likeekeddwa Mukama, n'omusango gwange guyise Katonda. Kati 28 egamba nti tonnamanya, tonnawulira, Katonda ataggwaawo, Mukama omutonzi w'ensi tazirika, takoowa, n'amagezi ge teganoonyezeka. Bayibuli egamba nti tonnamanya kubanga kyangu nnyo okwogera kubanga tomanyi. Kati Katonda agamba nti ndi. Kati nga tonnaba kwogera kigambo kyonna, Katonda agamba nti ndi mukuumi wo, ndi muwonyawo, ndi mugabirizi wo. Kati Dawudi agamba nti Mukama ye musumba wange. Yagamba musumba wange. Kati gwe omuyita otya? Gwe omuyita otya Katonda ono gwe twogerako? Ono yakola eggulu n'ensi, gwe omuyita otya? Dawudi agamba nti musumba wange seetaaginga, newankubadde nga ntambulira mu kisiikirize ekyo, mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe, sigenda kutya kabi konna kubanga ndi ali nange. Kati gwe omuyita otya mukwano gwange? Gwe omuyita otya? Gwe omwatula otya? Omwatula otya? Omwatula ng'eyalemererwa, omwatula omwatula otya? Simanyi Katonda bw'omwatula. Naye Dawudi agamba nti ye musumba we. Omusumba taleka ndiga ze. Omusumba omutuufu taleka kisibo kye. Omusumba omutuufu Bayibuli eyogera mu Yokaana. Wulira Yokaana John, enjiri nga bwe yawandiikibwa Yokaana. Yokaana essula ya 10, wulira bwegamba.
yo ulira bwegamba kati njagala nkunyonyola omusumba baba Dawudi agambye nti Mukama ye musumba wange nze seetaagenga Mukama ye musumba wange agamba newankubadde nga ntambulira mu kisiikirize mu kiwonvu ekyekisiikirize ekyolumbe sigenda kutya kabi konna kubanga ali nange omusumba nkugambye omusumba omutuufu tasobola kuleka ndigazi tasobola kuleka kisibo kye ne bw'alaba bw'alaba nga empologomejja okutagula endiga yeewaayo n'akuba bw'alaba nga eddubu lijja okujja okutagula ensolo zino yeewaayo n'alumbagana n'azigganya bw'alaba sitaani nga yeewera okujja okuwewa okusuula ekisibo awaayo obulamu bwe ne bamukomerera ku musaalaba n'afa n'ayiwa omusaayi ekisibo tusobole okutaasibwa okitegeera kati oyo ndi gwe njogerako Dawudi yagamba nti ye musumba we kati simanyi gwe bw'omuyita mufunire erinnya ly'omuyita omugambe nti omufunire erinnya eddungi ly'omuyita Dawudi yagamba ye musumba we kati wulira mbadde nkugamba tusome mu Yokaana essula ya 10 Yokaana essula ya 10 John Yokaana essula ya 10 olunyiriro luno tutandikira ku lw'omusanvu agamba bw'ati nti awo Yesu n'agamba nate nti ddala ddala mbagamba nti nze mulyango gw'endiga bonna abansooka baali babbi era banyazi naye endiga tezaabawulira n'agamba naye nze mulyango omuntu bw'ayingira mu nze alirokoka aliyingira alifuluma aliraba eddundiro kati nabadde njagala luno olw'ekkumi egamba nti omubbi tajja kubba wabula okubba okutta n'okuzikiriza n'agamba nti naye nze najja zibe n'obulamu era zibe nabwo obungi kati olw'ekumi n'agamba nti nze musumba omulungi omusumba omulungi awaayo obulamu bwe olw'endiga owulidde Bayibuli bwegambye agambye nti nze musumba omulungi omusumba omulungi awaayo obulamu bwe olw'endiga alundira empeera wulira alundira empeera atali musumba endiga nga atali musumba endiga nga sizize ye bw'alaba omusege nga gujja aleka endiga n'adduka n'omusege guzisiikula guzisaasaanya adduka kubanga wampeera so endiga tazisaako mwoyo naye nze musumba omulungi era ntegeera ezange n'ezange zintegeera nga kitange bwantegeera nange bwentegeera kitange nammwe bwentegeera kitange nange mpaayo obulamu bwange olw'endiga wulira Bayibuli bwegambye nti Katonda nti Yesu agambye nti yeye musumba omulungi era awaayo obulamu bwe olw'endiga kakati Dawudi agamba nti Mukama ye musumba wange kati basewo ne bannyabo osanga ekibadde kikwogeza ebigambo ebyokulemererwa kubanga obadde tokimanyi obadde tomanyi gwe wasenga naye twasenga Katonda omulamu twasenga Katonda omwesigwa eyawaayo omwana we n'afuuka omusumba gye tuli nga omusege gwonna ne bwe gujja omusege gwonna ne bwe gujja okusiikuula endiga omusege gwonna ne bwe gujja okwagala okutaagulataagula waakiri awaayo obulamu bwe ku lw'endiga ku lwaffe ku lwange naawe kati nkusaba obeere mugumu kubanga tulina omulwanyi waffe agamba ndi mulwanyi wo ndi mukuumi wo ndi mugabirizi wo
ndi munene okusinga ebizibu byo, ndi almighty, ndi mutonzi. Katonda mutonzi wo. Kati lekerawo okwogera nti ate waliwo omusumba omulala endwadde kusumba. Endwadde teyina maanyi ku bulamu bwo. Nga tulina omusumba, ng'olina omusumba endwadde teyina maanyi ku bulamu bwo. Ng'olina omugabirizi enjala teyina maanyi ku bulamu bwo. Ng'olina omukuumi abatiisatiisa tebalina maanyi ku bulamu bwo. Kkiriza Katonda nti Katonda ye mukuumi wo, Katonda ye mugabirizi wo, yatula ebigambo ebirungi ku bulamu bwo, ogenda kulaba omukisa. Dawudi agamba nti Mukama ye musumba wange. Mukama ye musumba wange. Basebo ne bannyabo gw'oyatula otya? Agambye nti newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe, siritya kabi konna, kubanga gw'oli nange. Oluga lwo n'omuggo gwo bye binsanyusa. Oluga lwa Mukama n'omuggo gwa Mukama bisanyusa, kubanga bikuba abalabe, bikuba amalogo, bikuba ebisiraani, bikuba ebikoligo. Newankubadde ng'embeera ekususseeko, embeera eyinza okuba nga nnene mu maaso go, naye si nnene mu maaso ga Katonda. Ngambira neiba nti embeera eyinza okuba nga nnene mu maaso gange, naye si nnene mu maaso ga Katonda. Era olw'okuba nti nyina omusumba, embeera ebadde efuuse bufuusi kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe, ebadde efuuse bufuusi. Owulira Dawudi agamba nti newankubadde nga ntambulira mu kisiikirize. Omanyi bw'oba otambula obeerako ne gy'olaga. Bw'oba otambula obeerako ne gy'olaga. Kati njagala nkutegeeze nti ne bw'oba otambula, kati olaba abaana ba Isirayiri baali bayita mu ddungu nga bagenda mu nsi ensuubize, naye baayita mu ddungu. Sigamba nti tolowoozanga nti olugendo lwonna lubeera smooth. Olugendo lwonna olw'obuwanguzi lubeeramu roughness, lubeeramu okustrugglinga, naye bw'ogumiikiriza n'olumalako ng'ono omusumba yakusumba, ono omusumba Mukama ye musumba waffe ono nga yatusumba, olugendo ogenda lumalako. Era bw'olumalako oyingira mu buwanguzi. Olaba Dawudi yali mu nsiko, yali mu kibira. Yali mu nsiko era yali mu kibira. N'ayatula nga n'agamba nti newankubadde nga ntambulira mu kisiikirize eky'olumbe, kubanga yali ku ttale. Ettale eryaliko ensolo enkambwe. Ettale erisuubira okuba nti lirimu ebizibu. Yali mu ttale gye yali, naye newankubadde ng'agamba nti newankubadde nga ndi mu ttale, newankubadde nga gyendi walinganga omuntu bw'alabayo. Omanye ebiseera ebisinga omuntu asobola okukulaba n'agamba naye kati oyo yakoma. Abantu bangi atunula n'agamba naye kati oyo yakoma, takyayina lugendo, oyo yakoma, baamugoba ku mulimu akomye. Naye kankubulye, newankubadde ng'oyina w'oyita, kkiriza nti ogenda kuyitawo, naye oyina gy'olaga. Kati gy'olaga Katonda yateekateekayo dda. Dawudi yayita nkugambye mu ddungu, mu kibira, yayita mu ttale, yaddukiranga mu ttale, yasulanga n'emisota. Kubanga ettale libeeramu emisota, libeeramu ensolo enkambwe, libeeramu ebisolo. Mu ttale, mu nsiko, tosuubirayo kintu kiramu, kwegamba kintu era ekibiyitisa wild animals, kubanga biri wild, bisobola okukola ekintu kyonna. Bisobola okugwa mu bulago ne bikunuunamu omusaayi, bisobola bikutaagula, bisobola okubojja. Era kyekibiyisa wild animals, kubanga tebiteemingibwa, kizibu kya biteeminga. Yensonga lwaki bibeera ku ttale. Kati teebereza omuntu ali supposed okubeera mu nnyumba, oba oli muntu ali supposed okubeera mu lubiri, kati ali mu ttale. Ali mu ttale. Kyova olaba nga yayatula n'agamba newankubadde nga ntambulira mu kisiikirize kino eky'olumbe, emisota mwegiri, ensolo enkambwe mweziri, ndi mu kibira, ndi mu kiwonvu, ndi mu nnaku, tewaliyo mmere, teri mmange, teri kitange, teri muntu wange, teri asobola kunnwanirira, newankubadde nga bonna tebaliyo, naye sigenda kutya, kubanga Katonda ye waali.
Katonda ye waali. Yes, bali abalala abeefuula nti baali bamwagala, abeefuula nti bafamire ye baali tebaliiyo, abeefuula nti baafuna military training baali tebaliiyo, abeefuula nti bazadde be era bamwagala baali tebaliiyo, naye Katonda yaliyo. Kubanga Bayibuli egamba mu Psalms 46 Mzaburi 46 agamba nti ye mubeezi atabula mu kulaba ennaku. Ye mubeezi tabulawo mu kulaba ennaku. Kati ennaku gijja obadde olimu. Abalala bonna bayinza okuba nga bakugoba tebaagala nakwata masimu go, naye Katonda mubeezi nnyo, tabula mu kulaba nnaku, agenda kujjayo mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu, kubanga ye abeerawo. Abalala bonna nga badduse. Oyinza okuba nga owulira enjiri eno ng'oli ku kitanda. Oyinza okuba nga oli ku kitanda, oli ku macupa, bakwadimeetinga, banoonya obulwadde tebabulaba, oba nga baabulaba ne bagamba nti obulwadde bwo bujulidde bwetaaga ddwaliro ddene. Katonda agolola omukono gw'oyo atabula mu kulaba ennaku akutaase, kubanga asobolera ddala okutaasa. Kati Dawudi wulira bwagamba nti newankubadde nga ntambulira mu kisiikirize mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe sititya kabi konna, kubanga ggwe oli nange. Oluga lwo n'omugo gwo bye binsanyusa. Onteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe bange. Kati wulira Dawudi yali ayigganyizibwa era nga gye yatambulira nga waali tewasanyusa. Yali atambulira mu kisiikirize eky'olumbe naye nga Katonda ali mu kuteekateeka mmeeza mu maaso g'abalabe be. Basebo ne banyabo tuddemu amaanyi, toggwamu maanyi, ddamu amaanyi, yambala amaanyi, yambala ekisa kya Katonda. Newankubadde ng'olina w'oyita onoonyezza emirimu gibuze, naye Katonda alina omulimu gwo gwakuteekerateekera. Agenda kuteekerateekera omulimu ogusasula, agenda kuteekerateekera obufumbo obulungi, ali mu kuteekateeka. Katonda waffe ateekateeka. Dawudi agamba nti siritya kabi konna, kubanga ggwe oli nange, onteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe bange, emmeeza ejjudde ebirungi. Emmeeza, nze njagala emmeeza ya Mukama. Nze njagala Katonda nteekereteekere. Simanyi gwe oba ogamba otya. Basebo ne bannyabo, embeera obujulizi bwonna obulumi bwonna bwe tuba tuyitamu, Katonda alina kyateekateeka era bw'anaaba akiteeseteese. Ate Katonda tasobola kuwa kintu kiri unbaked. Tasobola kufumbira kintu tasobola kuwa kintu nga tekiyidde. Aina kusooka kukijiisa bulungi. Kati emmere, kati wulira maama ng'afumba, maama ng'ali mugundi, ng'ali mu kiyungu. Maama afe ng'ali mu kiyungu, ng'oyinza ogamba nti oba ye maama asinga okufumba mu nsi yonna. Mbutuufu era nze ye yali asinga okufumba mu nsi yonna, kubanga newankubadde nga nali nkuze naye nga bwe mba ngenze okukyalayo, newankubadde nali nkuze nga nyina amaka gange, naye bwe nagendanga okukyalayo nga njagala nnyo, kubanga nze saagala, siri muli wa nnyama, naye nga njagala nnyo emmere ya maama. Ennyama ya maama ng'akufumbira ennyama nga ya boil, n'olya ekifi ky'ennyama n'owulira bulungi, n'owutaka supu, kugamba nga toyinza kwegomba kulya nnyama ya muntu yenna gy'afumbye okuggyako eya maama. Kaakati mbutuufu boosi wo ne bw'aba akusuubizza ati toyinza kwegomba, ne bw'aba bagambye nti agenda kuteekerateekera ki, emmeeza ya Mukama yeesingako ebirungi. Emmeeza ya Katonda. Dawudi yatunuuliranga n'agamba nti newankubadde waliyo ki oba waliwo ki, emmeeza ya Mukama ejjudde ebirungi. Emmeeza ya Mukama Katonda ateekateeka. Basebo ne bannyabo tuddemu amaanyi, Katonda afe atuteekerateekera, agenda kuteekerateekera bulungi. Naddala gwe asazeewo n'omukkiriza, naddala gwe asazeewo n'ogamba sigenda kwatula bubi, naddala gwe asazeewo n'ogamba ŋŋenda kutambulira mu maaso ga Mukama. Abalala bonna
obanga boogera biki oba boogera biki be bamanyi naye nze ngenda kutambula mu maaso ga Mukama ngenda kwatula bulungi kubanga Katonda wange ali nange. Dawudi yagamba kubanga ulira bayiganya Dawudi Saulo yateekawo eggye naye yennyini ne yeenyigiramu n'ayigganya omusajja ono ne ku ttale yonna yonna gye yalinga abeera n'akola ne agreement ne obwakabaka obwali abaali baneighbors be n'akola nabo obwakabaka n'abagamba temusenzanga Dawudi temubudamya Dawudi ne bwadduka najja ewammwe okujjako nga mwagala olutalo okuba nti lubalukawo olutalo nga kubanga jasi kubanga musenzeza Dawudi mumuwadde obubudamu. Saulo n'akola endagaano nti n'akola endagaano n'obwakabaka obwali bwetolodde nti bw'osenza Dawudi oba onziguddeko olutalo. Era bonna ne bakola endagaano nti kituufu tewali asenza Dawudi. Kakati Dawudi yali tewali asobola mwaniriza, tewali ayina mikono migufu ng'agamba nti jangu tukuyambe. Nedda. Kati Dawudi kyovulaba nti yaddukira mu nsiko nga tewali amwagala. Bwe yandiddukidde mu bazadde be, Saulo yandibalumbyeyo n'abazadde bennyini n'abatta. Yali talina buddukiro. Basebo, Katonda waffe kyekiddukiro kyaffe. Mukama ow'eggye kyekiddukiro. Basebo ne bannyabo, abantu abalala nga balemeddwa okwaniriza, abantu abalala nga bafunyiza engalo zaabwe tebaagala kuzanjuluza kukuwa oba tebaagala kuzanjuluza kukwata mu ngalo oba tebaagala bakubye enkoona. Mukama kyekiddukiro kyaffe. Mukama kyekiddukiro kyaffe. Era nkakasa tiwaliwo omuntu abadde ayita mu mbeera. Dawudi gyayogerako nti ntambulira mu kisiikirize ekiwonvu ekyekisiikirize ekyolumbe. Otambulira mu butambulizi oyina woolaga. Otambulira mu butambulizi. Katonda ayina emmeeza gy'ateeseteese. Katonda bw'anaaba ajjanjudde emmeeza gy'ateeseteese n'abalabe bo bennyini bagenda kwewuunya, n'abalabe bo bennyini bagenda kutya, n'ababadde bakuyigganya bennyini bagenda kwebuuza nti naye ddala ono kyayogerako kituufu oba ge mazima, nga bakulaba entambulayo ekyuse, nga bakulaba ensulayo ekyuse, nga balaba kubanga baali boogera nga balina bye boogera, nga balaamiriza nti gwe toliraba mukisa, nti gwe tolifumbirwa, nti gwe tolizaala. Balina bye boogera naye lekerawo okubiwuliriza, kubanga bw'onoobiwuliriza ojja kwogera bubi, bw'onoobiwuliriza ojja kweyogerako bubi. Dawudi yaziba amatu eri ebigambo bya Saulo n'eggye lye, n'aziba amatu eri ebigambo bya bonna abaali boogera, kubanga baayogeranga ne bamanya ne bagamba nti eyo gyaddukidde mu ttale ensolo enkambwe zijja mulya, eyo gyaddukidde ku ttale ensolo enkambwe zijja mukola ki, zijja mutaagula. Ebyo teyabiwuliriza, teyabirowooza nako, teyabigenderako, wabula yagendera ku kigambo kino. Katonda Yesu kyagamba nti nze musumba omulungi. Omusumba omulungi atalundira mpeera. Basebo ne bannyabo, Yesu ye musumba omulungi talundira mpeera. Awaayo obulamu bwe ku lw'endiga, awaayo obulamu bwe ku lwaffe, ku lwange naawe. Era nga bwe yakyogeranga Mukama waffe Yesu yakituukiriza, tekyakoma bukomi mu bigambo. Kati Katonda bw'agamba nti ngenda kuwa omukisa, aba agenda kukituukiriza, takikomya bukomi mu bigambo. Nga Yesu bwe yayogera n'agamba nti nze ndi musumba omulungi. Omusumba omulungi atalundira mpeera, awaayo obulamu. Era ekituufu kiri nti naffe tulaba nti Yesu yawaayo obulamu ku lwaffe, yawaayo obulamu ku lulwo, yawaayo obulamu ku lwange, kubanga ye musumba omulungi. Dawudi ono gwe yeesiga n'agamba nti sigenda kutya kabi konna.
sigenda kutya kabi konna ekiwonvu ekisiikiriza ekiwonvu kiyinza okubaawo era bayibuli egamba bweti mu Zabbuli negamba nti mpozi amaziga gayinza okubaawo ekiro naye essanyu lijja nga bukedde essanyu lijja nga bukedde amaziga gabaawo ekituufu kiri nti amaziga go gabaawo amaziga gabaawo waliwo embeera lwetomera n'okaaba amaziga ngolooza tegalikala naye ekiseera kituuka omusumba omulungi najja n'akwata ebiwundu n'abinyiga n'akukwata n'akuyimusa n'akwata ebigere byo kubanga Dawudi amwogerako mu Zabbuli eyana leero tutambulidde nnyo mu Dawudi mu Zabbuli kubanga ne Zabbuli zennyini zino zawanikibwa Dawudi agamba nti nalindirira Mukama n'okugumiikiriza nantegera okutu nampulira okukaaba kwange okukaaba kwa Dawudi nti era nanzija mu bunnya obw'okuzikirira mu bitositosi Bayibuli agambye nti Dawudi agambye nti nalindirira Mukama n'okugumiikiriza nampulira okukaaba kwange kyekiri kye mbadde nkugamba nti amaziga gabeerawo toyinza gamba nti amaziga tegabaddeewo amaziga gabeerawo naye Katonda alaba amaziga ago era Bayibuli egamba nti ayina akasumbi mwagateeka era olunaku lumu ng'amaze okuteekateeka emmeeza mu maaso g'abalabe bo ng'abalabe bonna balaba ebyapa nga biri ku mmeeza yo ng'abalabe bonna balaba nga graduation ziri ku mmeeza yo ng'abalabe bonna balaba nga omulimu promotion ng'eri ku mmeeza yo ng'abalabe bonna balaba ng'amayumba g'ozimbye gali ng'ebyapa byago biri ku mmeeza yo ng'abalabe bonna balaba kubanga Katonda takolera mu kyama Katonda si lubaale Katonda waffe gwe twasenga si lubaale takolera mu kyama takolera mu kizikiza Katonda waffe si kizikiza Katonda waffe wa musana era Yesu agamba nti nze musana gw'ensi omusana bwe gubaawo ekizikiza kibula omusana bwe gubaawo wabeerawo okulaba walibeerawo okutangala kati Yesu bw'abanga yakukulembedde nga yafuuse omusumbawo ate nga ye musana gw'ensi buli kyonoonya ogenda kifuna oba owudde statement eyo nkugambye nti Yesu bw'abanga yakukulembedde ate nga ye gwe musana gw'ensi kubanga agamba nti nze musana gw'ensi agamba nze musumba omulungi nze musumba atalundira mpeera nze musana gw'ensi kati nkugamba nti Yesu bw'abanga ye musana gw'ensi ate nga gwokkiriza kukulembere gwokkiriza abeere musumbawo buli kyonoonya ogenda kukiraba kubanga ye yennyini yakukulembedde agenda kukikwata akikwase mu ngalo nkugambye agenda kuteekateeka emmeeza mu maaso g'abalabe bo alabirira ekigambo kye okukituukiriza agenda kuteekateeka emmeeza mu maaso g'abalabe bo abaali bakusekerera nga bw'opangisa abaali bakusekerera nga bw'oli obubi abaali bakusekerera nga obwana bwo bwe butasoma abaali bakusekerera nga obwana bwo bwe bwambala engoye enjulifu byonna babyogedde byonna babyogere bigweyo kubanga ekituufu kiri nti we bakomye okwogera Katonda waffe watandikira omusumba ono mulungi watandikira kyova olaba agambye nti abaasooka wulira enninyiriri ziri kirabika tewazitegedde ze nakusomedde eziri mu Yokaana essula ya 10 Yokaana essula ya 10 twatandikidde ku lunyiriri olw'omusanvu olabika tewazitegedde yagambye nti abansooka baali misege baali babbi wulira Yokaana essula ya 10 ddayo zisome bikula Yokaana essula ya 10 tutandikire wano ku lunyiriri olw'omusanvu agamba nti awo Yesu n'abagamba nate nti ddala ddala mbagamba nti nze mulyango gw'endiga bonna abansooka baali babbi era abanyazi kati basibo ne bannyabo ebintu ebyakusookako ebintu oba abasumba abaasooka okulunda baali babbi
baali banyazi. Owulira Bible wetu egamba ncha abasooka kale gye wakulira bakubbako okukirizako. Abasooka okubuulira bakubbako okukirizako ne bakulaga nti gwe okusinziira ku famire gye wakuliramu toyina kyosobola. Ne bakulaga nti okusinziira gwe nga bw'oli omuwala omanyi bajereganya abawala bajereganya abakazi era njagala weeveemu gwe nga gwe golokoka kubanga toli mukazi wa bulijjo. Njagala nkutegeeze toli mukazi wa bulijjo ate Katonda okukozesa teweetaaga kalulu teweetaaga kalulu ka neighbor oba teweetaaga kalulu ka kikakyo. Oyina kugolokoka nga gwe omugambe Mukama kati gwe musumba wange ntwala gy'ontwala gwe musumba wange nkulembera lekerawo okwegayaza. Oyinza okubanga oli mwana wa buwala oli ku page ompuliriza bulungi oba oli ku university oba oli mu secondary oba oli mu mulimu wamala dde okusoma naye nga gwe buli kaseera bakujerega. Lekerawo bwe baba boogera ebigambo ebyo ebigambo birekerawo okusumba kubanga ebigambo bisumba. Ebigambo bisumba kati gwe yimirira golokoka oyimirire golokoka oyake gwe muwala wa Sayuni golokoka gwe muwala wa Katonda gwe yasenga Katonda gwe yamanya obulokozi golokoka tokkirizanga kigambo kya muntu yenna kuzza mabega kubanga ebyo ebigambo bisumba ate bisuula. Kati Bible gamba tuyinafe omusumba omulungi Hagambe nti bali abansooka kale ebigambo ebyasooka okubuulirwa ebyo gamba nti nga bw'oli omuwala oba nga siganye kubanga n'abalenzi ku peegi kwebali ebigambo ebyo bye wasooka okuwulira toliraba bulungi tolifuna mulimu tolizaala ne bw'osoma omwana omulenzi n'abagamba mwana lawyer yamala yasoma ya graduatinga naye yakula step mother we ng'ayogera nti oyo ne bw'ali soma talifuna mulimu kati yajja okumusabira n'agamba nti mami nkoye statement ate nga zibeera ne kakati newankubadde yasoma yamala okusoma yafuluma naye statement zisigala zimusumba zisigala zoogerera mu bwongo bwe nti ne bw'oli soma tolifuna mulimu ne bw'olimala okusoma tolibeera bulungi kwegamba nga bye bimusumba. Kati Yesu byagamba nti nno bonna abansooka baali babbi ebigambo bye basooka okugamba ebigambo ebyokulemererwa byakubbako okukkirizaku bye bibadde bikusumba naye kati Yesu agamba nti nze musumba omulungi omusumba awaayo obulamu bwe olw'endiga. Yesu agamba nti ye musumba omulungi omusumba awaayo obulamu bwe olw'endiga. Omusumba agamba nti newankubadde ng'endiga newankubadde ng'omusege gujja omusege tajeti yaagwo gubadde gwagala kutta ndiga naye tegujja gitanga wendi. Basebwe ne bannyabo ebigambo byonna ebiva mu kamwa k'omusege gwonna ebigambo byonna ebiva mu kamwa k'omubi k'omulogo yenna Yesu bw'abanga ye musumba wo tebigenda kutuukako era weekweke mu Yesu kubanga bwe binaaba bisobola okuwangula omusajja ono yafa n'azuukira bijja kutuukako naye bwe bibanga tebisobola kumuwangula ate oba n'amagombe tegaamuyinza ate oba nkugambye n'amagombe tegasobola kumuwangula okufa tekwasobola muwangula kubanga okufa bwe bulabe obusinga ku mwana w'omuntu kubanga bwafa olwo biba biwedde era abaganda bagamba nti entamuye nga bakola ki nga bavuunika naye bwe kubanga okufa tekwasobola kuwangula Yesu. Kiki olowooza ekisobola omulema? Kiki ekisobola omulema? Nkugambye omulenzi ono yajja ng'amaze okusoma naye nga ngamba nti step mother we yamwogererako ebigambo ebyo ate n'asigala nga bimutambulirako n'asigala ng'awulira bimusumba ne bw'aba akola application okusaba omulimu awulira nga bw'aba awandiika bw'ati ebigambo biri nga bikola ki
ebigambo biringa bijja nga atandika okufuna ebirowoozo ne bw'onoosaba tebagenda kuwa mulimu ne bwe banaagukuwa tebagenda kusasula ebigambo ebyo byali ebyasooka ebyo kati bitegeere nti byali binyazi byali bibbi nga ate binyazi naye tuyina omusumba omulungi tuyina omusumba eyawangula amagombe n'okufa lekerawo okweyogerako ebigambo ebyokulemererwa era omulenzi ono namugamba ne mugamba nedda oyinza okuba ng'obadde obiwulira kati nga bw'obiwulira ate nawe byeweeyatulirako naŋŋamba kituufu mbadde mbyatula mbadde mbyogera era ne bwe mba nga nkola application ne bwe mba nsaba omulimu era njogera naye kakati ndibeera bulungi naye kakati banaagumpa omulimu naye kakati nakola kati ebyo ebigambo bwe bityo ebyokulemererwa oli akyogedde ale nawe n'okinyweza kigaane ebigambo bagaana bigaane osazaamu kisaze n'ogamba nti newankubadde okyogedde nkisazaamu mu linnya lya Yesu bakikwatuddeko kisazeemu kigaanire waawo kubanga gwe tewazaalibwa kulemererwa wazaalibwa kuwangula Katonda yatutonda tubeere great oba oli muwala oba oli mulenzi kyovulaba nti Yesu bwe yafa ejjiji ya yeekalu ne liyulikamu abiri n'agamba kiwedde ekibadde kiziyiza abakazi kiweddewo ekibadde kiziyiza abasajja kiweddewo ffenna tulina obuyinza tulina rights tulina rights okutuukirira Mukama ne tumubuulira ekintu ne tumutegeeza kyovolanga nga Musa yamugamba yayogera naye maaso ku maaso n'amugamba naye Mukama abantu bano Abayisirayiri bwe banaŋŋamba nti ani akutumye mbagambe ntya Katonda n'agamba nti ndi genda obagambe nti ndi yabatumye kati basebo ne bannyabo nange nkugamba nti ndi akwetaaga ndi agenda kulwanirira ndi agenda kukuuma ndi ye kabaka w'abakabaka ndi kati agamba nti ndi Katonda wammwe ndi lwazi lwammwe ndi maanyi gammwe ndi muyinza wa byonna ndi Katonda omunene asinga ebizibu ndi musumba wammwe yogera ndi aliani mwogere ndi Katonda agaba omukisa ogutayina buyinike ndi Katonda aggulawo enzigi ndi Katonda azimba ndi Katonda atonda ndi Katonda azaaza ndi Katonda awonya ndi Katonda ajjulula ensozi ne zitamanya wenzivuunisa obusungu bwe ndi mwanirize mu bulamu bwo lekerawo okwogera ebigambo ebyekyejo ku bulamu bwo yaniriza ono omusajja omugambe nti ndi nkulembera ngenda kusaba mulimu naye ndijja ng'otambule nange ngenda ku bizinesi naye ndi jangu ogulewo enzigi ndi everlasting Father ndi Father tata ne bw'aba yafa waliwo ono everlasting Father tata atafa tata ono atafa ate Bayibuli emwogerako nti Bayibuli egamba tazirika ne bw'omubuulira ekigambo kitasobola kuzirika osobola okwatula ekigambo osobola ogamba omuntu nti ngenda kuzimba kalina n'agwa eri n'azirika naye ono ndi yagamba nti kyekyo mwana wange kola ebintu ebinene kubanga Bayibuli egamba nti abo abamanyi Katonda waabwe bali banaamaanyi era balikola ebyobuzira kati ndi ayina statement gyakusuubiramu ndi ono Katonda waffe ndi ayina statement gyakusuubiramu era yagamba Musa nti genda obagambe genda oyogere nti ndi yantumye kati nange nkugamba yogera lekerawo okwogera ebigambo ebikuze emabega yogera nti Katonda ndi agenda kunwanirira is my fighter mulwanyi wange teweetaaga kufunya bikonde omulabe wo tewetaaga mufunyiza bikonde mulekere ndi ono ndi yajja omukubaakuba amukube knockout olabe nga takyalina na bigambo byasobola kwogerako ndi oba okitegera kyegamba ono omusajja ndi nze sisobola muvaako kubanga mulabye ng'alwana mulabye ng'alwana ndi agamba I am your provider
I am your protector. I am your healer. I am your everlasting Father. I am your builder. Kubanga Bible gamba nti Katonda bw'atazimba kibuga abazimba bazimbira bwerere. Oba okitegedde kye nkugamba kati ndi akusuubira mu statement ennungi. Ndi akusuubira mu statement ennungi oyina w'otambulira, oyina w'oyita, oyina ebigambo by'owulira, oyina ebikuba obwama naye Katonda agamba nti ndi bikuba obwama naye waliwo ndi. Kati ye Dawudi agamba nti ye musumba wange. Ye musumba wange newankubadde nga ntambulira mu kisiikirize eky'olumbe, newankubadde nga ntambulira mu njala, newankubadde nga ntambulira mu butakola, newankubadde nga nyina we ntambulira olugendo lugenda kuggwako nga ndi ateeseteese meeza mu maaso g'abalabe bo, nga ndi ateeseteese promotion mu maaso g'abalabe bo, nga ndi akuteekeddeteekedde ebirungi mu maaso g'abalabe bo. Yatula ebigambo ebirungi, yatula ebigambo eby'obulamu, yatula ebigambo ebireeto ebigolokosa Katonda naye n'avaayo. N'awulira n'agamba ono mwana wange ono gundi nabagambye eggulo nti Yobu yagamba newankubadde nga omubiri gwange guggwawo naye nze ngenda kulaba Katonda. Yobu yagaana statement za Sitaani ze yali ayagala okumwatuza. Omanyi Sitaani abeera ayagala nnyo twatule statements ze, abeera ayagala nnyo twatule ebigambo ebyokulemera, era y'ensonga lwaki aleeta ekisiikirize ekyolumbe, aleeta ebintu agolokosa abantu bakugamba ebigambo ebyokulemererwa. Naye kankubuulire, Yobu ye yagamba nedda, n'emikwano gye gyatuuka ne gimugamba naye musajja gwe Yobu, bulijjo otugamba nti oli mulokole, bulijjo otugamba nti wasenga Katonda, otya Katonda, naye lwaki kino kikubaddeko? N'abagamba nti Yesu omubiri gwange guggwawo naye omununuzi wange abeera mulamu era agenda kuntaasa era ngenda kuyimirira n'amaaso gange ndabe Katonda. Tebagenda kunteeka mu kibokisi bagambe nti no Yobu abadde bw'ati yagamba ngenda kwerabira Katonda nze kennyini ngenda mulaba. Kati n'ateekawo ne statement egamba mu Yobu 14 chapter 7 to 9 n'agamba nti newankubadde nga omuti gutemebwa nti omuti gutemeddwa naye waliwo essuubi, nti waliwo essuubi olw'akaloosa akali mu ttaka nga gugenda kudda, nga gugenda kumera, nga gugenda kumulisa, nga gugenda kuleeta ebibala. Kankubulire bassebo ne bannyabo, olulimi lwo luzaala ebibala ebirungi. Newankubadde ng'embeera gy'oyitamu kati oyinza okuba ng'ogiyitamu naye oyitamu mpite kubanga olina gy'olaga. Oyitamu mpite, lekerawo okuyimirira mu mbeera, lekerawo okubeera stuck mu mbeera. Oyina gy'oyita, mayimini oyina gy'olaga, kati tobeera stuck mu mbeera. Enjala tekwogeza bigambo byakulemererwa. Enjala amabanja tegakwogeza bigambo byakulemererwa, kubanga bw'onookyogera ekigambo ekyo Sitaani kwajja okweyunga bw'ati akozese akamwako okusobola okusaanyaawo. Ebigambo byo bisobola okuleeta obulamu, ebigambo byo bisobola okuleeta okufa, ebigambo byo bisobola okuzimba, ebigambo byo bisobola okusuula, ebigambo byo bisobola okusibisa, ate ebigambo byo bisobola okusumuluzisa. Ebyomunsi bituyigiriza ebyomuggulu. Bw'otuuka mu kooti nabagamba nti bw'otuuka mu kooti bakugamba nti ebigambo byo olina okubigendera. Ne bw'oba tonatuuka mu kooti ng'otuuse butuusi mugundi ku poliisi ng'ogenda kukola statement gy'okola, era bw'obanga tonnaba kukola statement otuuse mu babuyinza nga bagamba ogenda kukola statement, tomalanga gakola statement. Bw'obanga toli ready bagambe nti sinnaba kweteekateeka, kubanga ebigambo by'okola statement ezo bagiwandiise wano by'ebigambo byo era bye bigenda okukusaliza omusango.
kati bw'onookola statement ng'okyamuka obanga obuubuuka obanga okola otya egenda kusaliza omusango oba egenda kale mŋambe kigenda kusingisa omusango oba ogenda kusinga omusango olwa statement eyo. Kati weegendereze ebigambo by'oyogera birina ebibala ebirungi oba birina ebibala ebibi. Mukama akumpeera omukisa, Mukama akunjagalire, Mukama akunsanyusize. Tusisinkane ku Sande ng'era tukyagabana ku lulimi. Tugenda kuwunzika enjiri yaffe ey'olulimi ku Sande. Mukama akunjagalire, Mukama akutemere kuba awatali kubo. Katonda akuwa ebigambo ebirungi mu kamwako oyatule bulungi. Akamwako kabale ebibala ng'ebibala bireeta obulamu. Mukama akumpeera omukisa. Kale bw'obanga oyagala kwatula bulokozi, ng'oyagala kwatula bulokozi, mbadde nkusaba okwate mu kifuba kyo muno bw'oti. Omukono gwo guno ogwa ddyo ogwakono gugende mu kifuba, ogwa ddyo gugende waggulu, oyogere ebigambo bino. Gamba, Ayi Yesu wange, nkwebazizza olw'olunaku lwa leero. Nkwebaza olw'ekigambo kye mpulidde. Mukama, mbadde njatula bubi mu bulamu bwange, mu byonna bye nkola, nga njatula kulemererwa kwereere. Naye nsaba onsaasire era onsonyiwe. Mbadde njogera lwa butamanya, kati olwaleero ntegedde nga nyina kwatula bulungi. Era neenenya olw'obutali butuukirivu bwonna bwe mbadde nkola. Era nsaba Katonda wange nga nkuwa omutima gwange ompa obutuukirivu. Era njatula n'akamwa kange nti ndokose. Sikyadda mabega, sikyaddamu kwatula bigambo bya kulemererwa, ate sikyaddamu kusinza Sitaani. Neegaana Sitaani n'ebikolwa bye byonna, era nsenze Yesu abeere omulokozi wange. Taata, amannya gange gasiimule mu bitabo by'abagenda mu Geyeena, ogawandike mu kitabo ky'obulamu. Era ku lunaku luli Mukama ng'oyita abalonde bo nga ndi mu kitabo ky'obulamu, ng'amannya gange gali mu kitabo ky'obulamu, era nga nange mwendi, nga nange ngenda mu ggulu. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo nsabye. Amiina, amiina, amiina. Mukama akumpeera omukisa. Kale bw'obanga oyatudde ebigambo ebyo, kankusabe ng'obyatudde, kankusabe oteeke emikono gyo mu bbanga. Nkusabire. Katonda omulungi, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, nyimusa abaana bo abatudde obulokozi, abaana bo ab'obuwala n'ab'obulenzi. Mbateeka mu mikono gyo Kabaka w'abakabaka. Nsaba obanyweze mu kisa kyo, banyweze Kabaka w'abakabaka, banyweze Katonda waffe Mukama, banyweze mu bulokozi buno Kabaka w'abakabaka. Nyweze ebigere byabwe, nyweze amagenda gaabwe, nyweze okwatula kwabwe, baatule ebigambo ebirungi, baatule ebigambo ebiyimusa, baatule ebigambo ebiramu ebireeta obulamu mu kamwa kaabwe, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata, naffe ffenna abaayatula edda, abalokoka edda, naffe tunyweze mu mikono gyo Mukama. Tunyweze Katonda waffe Mukama, nyweze amagenda gaffe Mukama, nga Dawudi bwe yayatula n'agamba nti oli musumba we tagenda kutya kintu kyonna, nti omuteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe be. Naffe Mukama tusaba otuteekereteekere emmeeza mu maaso g'abalabe baffe. Tusaba onyweze ebigere byaffe, tusaba onyweze akamwa kaffe, tuleme kusagaasagana Kabaka w'abakabaka, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Era twongere okuteeka obulamu bwaffe Mukama mu mikono gyo, tunyweze, tubikke mu musaayi gwo, twetoloze ekisa kyo. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo tusabye. Amiina, amiina. Weebale mukwano gwange ayatudde ebigambo eby'obulokozi. Ffe tubeerayo ku Bati Valley. Singa tunaba ebizimbe biguddwawo, tujja kubeerangayo ku Bati Valley, mu Bati Valley Theatre, aba Word of Salvation Ministries. Wobanga oyagala counseling, woba oyagala ki, amasimu temufaayo, tugenda gateekako. Ojja kuddamu okomewo ku page olaba amasimu, oba ku njiri eyajjo kuliko amasimu gaffe. Amasimu go bw'obanga oyagala counseling, amasimu kwegali. Ate bw'obanga oyagala kusupportinga ministry, era nyine amasimu g'okozesa no supportinga ministry. Mukama akutuwera omukisa. Kati gayinza okuba tegaliiko, naye oluvannyuma tugenda gateekako, tofaayo.
kama akutuwera omukisa kale tugenda koola Katonda ono ateeketeeke emmeeza ejjudde ebirungi tuteekereteekere emmeeza ejjudde ebirungi mu maaso g'abalabe baffe tugenda mukoowoola nga Dawudi yagamba nti tagenda kutya kabi konna kubanga Katonda ali naye era yateekateeka aliwo ateeketeeke emmeeza ejjudde ebirungi mu maaso g'abalabe be kati Katonda ono gwe tugenda okukoowoola agenda kuteekateeka emmeeza ejjudde ebirungi mu maaso g'abalabe bo era ogenda kulaba Katonda omulungi Taata omwesigwa Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu Taata tuwanise emikono gyaffe Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusaba Katonda affe ekisa kyo tusooka okwenenya olw'ebigambo ebibi bye tubadde twatula Mukama tubadde twatula bubi tubadde twatula ebigambo eby'okulemererwa Mukama tubadde twatula ebigambo eby'okudda emabega naye kati tubyenenyeza ddala era Mukama Kitange Taata tusaba omusaayi gwo gunaaze akamwa kaffe tusobole okwogera ebigambo ebirungi era tukoowola omusaayi gwo ffenna gutunaaze gutulongoseze ddala Katonda affe Taata twongera okukoowoola kabaka w'abakabaka okootuula mu bulamu bwaffe Mukama okke Mukama Kitange otukulembere Taata Dawudi yagamba nti oli musumba we Mukama naffe oli musumba waffe Taata tukulembere kabaka w'abakabaka tukulembere ng'omuliro ogwokya Mukama tukulembere otuteekereteekere emmeeza mu maaso g'abalabe baffe Mukama waliwo omuwala kukoowoola Mukama waliwo omulenzi akoowoola Taata waliwo omukyala waliwo omwami akoowoola kabaka w'abakabaka ng'ayagala muteekerateekera mmeeza mu maaso g'abalabe be kabaka w'abakabaka teekerateekera omukazi emmeeza muteekereteekera omusajja oyo emmeeza ejjudde ebirungi mu maaso g'abalabe be mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu Katonda affe gabirira omukazi oyo gabirira omusajja oyo Mukama Katonda affe beera omukuumi we Mukama beera omulwanyi we kabaka w'abakabaka Katonda affe Mukama Kitange Taata ensozi zijjulule Mukama ezibadde mu maaso ge Mukama olusozi olubadde lwafuuka obuzibu olusozi olubadde lumukaabya ekiro n'emisana luvuunisa obusungu bwo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tonda ebitabaddeewo Mukama mutondera omukisa kabaka w'abakabaka omukisa ogwasooka gubanga abanyazi bagubba Katonda affe mutondera omukisa omupya Katonda affe muzimbe kabaka w'abakabaka mukulaakulanye Katonda affe Mukama mutemere kuba atali kubo Katonda affe omwesigwa mukolere ebyekisa Katonda affe Mukama teme kuba atali kubo Katonda affe oli Katonda atalemererwa Mukama oli Katonda akwata ku nsozi nezinyooka oli Katonda ajjula ensozi nezitamanya oli Katonda ateme kuba watali kubo mukolere obufumbo obw'ekitiibwa mukolere introduction y'ekitiibwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Mukama Kitange mutaase ebigere Mukama muwe ekidduuka Mukama muwe omulimu kabaka w'abakabaka gaba emirimu Katonda omwesigwa gaba promotion kabaka w'abakabaka Katonda affe teme kuba atali kubo kyusa omusaayi mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Katonda affe omwesigwa Mukama gwe twongera okukoowoola Mukama twongera okukoowoola Katonda affe Mukama abaana bo Mukama Kitange bakwetaaga batemere kuba watali kubo Mukama Katonda affe abaana bo bakwetaaga Mukama abaana bo bakwetaaga Taata Mukama leeta breakthrough Taata affe leeta obugabirizi leeta financial breakthrough Mukama leeta financial stability Mukama Eta promotion Tata waffe leta salary increment kabaka w'abakabaka Tata zongoso omusaayi leta obulamu obulungi Mukama omukazi oyo abadde afugibwa amakerenda omusajja oyo abadde afugibwa amakerenda gaali gafuuka omusumba we naye Mukama fuuka omusumba w'omukazi oyo fuuka omusumba w'omusajja oyo Mukama mutaase ebikerenda by'abadde amira mutaase kabaka w'abakabaka Mukama lungamya famire ye kabaka w'abakabaka mutemere kuba atali kubo Mukama gaziye ensalo ze kabaka w'abakabaka nga Jabezi bwe yakukoowoola n'agamba gaziye ensalo zange Mukama n'omukazi oyo omusajja oyo Mukama mugaziirize ensalo Mukama muwe Mukama Kitange Taata salary increment Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu lekaddemu okusayininga contract empya ejja n'omusaala omupya ejje ne benefits mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu contract empya gy'agenda okusayininga leka ejje ne promotion Mukama leka ejje ne
salary increment mukama mulinnya Yesu Kristo mwana katonda omulamu oyo omukazi omusajja yasaba omulimu taata mukwasa appointment letter mulinnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu atateme kuba watali kubo mukama kola ebyekisa taata waffe kola ebyekisa katonda affe omwesigwa mukama kitange taata gaba emirimu ssebo gulawo enzigi katonda affe mukama gulawo enzigi ezaggala gulawo enzigi ez'omukisa gulawo enzigi ez'okuzimba gulawo enzigi eza kapito muwe kapito kabaka w'abakabaka muwe kapito adde mwasuubule ate byasuubula birabe omukisa muwe omukisa kabaka w'abakabaka omukazi oyo omusajja oyo mwambaze feva mukama mwambaze feva mu maaso g'abakabaka baba kamabe ebigambo bye mukama muwa amagezi kabaka w'abakabaka muwa amagezi ge katonda affe omwesigwa akamwake kambaza amagezi buli kigambo kyavaamu kibeerenga ky'amagezi ne bw'abanga ali mu lukiiko mu miitingi leka ebigambo bye bibeere by'amagezi mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu leka ebigambo bye mukama byambaza omwoyo w'amagezi byambaza omwoyo w'okutegeera mukama nga wa Sulemaani amagezi mukama kyango n'omuwala oyo muwa amagezi omulenzi oyo muwa amagezi mukama mutemere kuba watali kubo mulinnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu agenda mu interview muwa amagezi akole bulungi interview ye mulinnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu era agiyitire waggulu era afunirewo omulimu gwe afunirewo appointment letter mulinnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu katonda affe teme kuba watali kubo keteme kuba watali kubo katonda affe mulinnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu taata golokoka kabaka w'abakabaka olwane n'abo abalwana n'abaana bo olwane n'abo abalwana naffe mukama olwane n'ebigambo byabwe mukama otenkwe zaabwe mulinnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu otenkwe z'abagerengetanya otenkwe z'abagerengetanya abagerengetanya ofe ababadde bakugerengetanya ofe enkwe zaabwe zitte ababadde enkwe zaabwe zitte abadde bagerengetanya omwana waffe enkwe zaabwe zitte mulinnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu agalwadde gonna mukama kwatengabo n'akagabo ogalumbagane ogamenyemenye omuzimu gw'endwadde omuzimu gw'okufa tubirumbagana tubyokya omuliro naffe nga twambadde amaanyi n'obuyinza ebyatuweebwa mu Luka essula 10 layini ya 19 yatuwa amaanyi n'obuyinza okulinnya ku misota ku njabe ez'obusagwa ku maanyi gonna ag'ekizikiza era yatugamba tebitukolenga bubi n'akatono tubirumbagana tulumbagana amalogo bye babadde batusindikira bye babadde basindika nga bagala kuzza mabega bye babadde basindika nga bagala kugobesa ku mulimu bye babadde basindika nga bagala kuzza Uganda bye babadde bakusindikira nga bikumazizaako emirembe bisula bikutulugunya bisula bikutambula omubiri osula olota emisota nga gikubojjabojja bikulumisa omubiri byekutaagula obudde ne bukya onolaba enkwagula ku mubiri nebyo ebyemizimu ne bakusindikira emizimu ne gikukola ne gikuteekamu eddagala tubirumbagana tubyokya omuliro mulinnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu tubiragira okufa mulinnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu amalogo gonna eddogo lyonna lye bakusombera nga bagala balemesa ebigere by'ogenda mu maaso nga likwata ebigere byo bakusibako enjegere spirituale oliko enjegere ezakusiba spirituale zasiba emikono gyo zasiba ebigere byo zasiba emukisa gwo zasiba amagenda go tubirumbagana tubiragira okufa zasibe olulimi lwo teruva mu bigambo birungi ebyo byonna tubirumbagana tubyokya omuliro kowola omuliro okuva mu ggulu twokya omuliro byonna byokebwe ebisiraani ebikoligo amabanja ensula embi okulya obubi ebbulwa ly'omulimu obutakola byonna tubyokya omuliro the spiritual husbands the spiritual wives okudda emabega omuzimu ogukuzza emabega tubyokya omuliro obugumba obutakulaakulana ebyo byonna ebirwadde obwavu addiction ebyo byonna tubirumbagana rejection okulemererwa instability unemployment obutasasulwa ebyo byonna tubyokya omuliro okufiirizibwa mu linnya lya Yesu tubyokya ancestral spirits tuzokya omuliro tubikumako omuliro tormenting spirits ebyo ebikumonitoringa monitoring spirits ebimonitoringa emikisa gyo ebimonitoringa relationship zo ebyo byonna tubyokya omuliro mu linnya
linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Report embi omwenge obutamiivu, okusmokinga, emize, okunywa enjaga, okunywa shisha, tubyokya omuliro, ekyoyo ky'ennyonde, ekiyontayonta, ekiyonta ky'obwenzi, ekiyonta ky'obukaba, ekiyonta ky'okunywa omwenge, ekiyonta ky'obutamiivu, tubyokya omuliro, ekiyontayonta ekikukwata nekyagala okufuuyisa emmindi, ekyo kyonna tukyokya omuliro. Tubyokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Tubikumako omuliro, tubizikiriza ebikuyigganya, ebikuza emabega, agalotoloto, n'oloota ng'odda emabega, n'oloota ng'oyambadde obugoye obulimu ebituli, n'oloota empapula zo nga zirimu ebituli, n'oloota nga bakubbyeko empapula ez'obuyigirize, ebyo byonna tubiragira bife. Mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, tubirumbagana, tubyokya, tubikumako omuliro okuva mu ggulu. Omuliro tukowoola omuliro ogw'omwoyo omutukuvu, tukowoola ekitala eky'omwoyo omutukuvu, tutemaatema buli mitego, tutemaatema buli myoyo, tubitemako omutwe nga Dawudi bwe yatematema Goliyasi omutwe n'aguteeka wali, naffe tubitemako omutwe. Byonna ebibadde bikuziyiza, ebibadde bikuze emabega, tubitemako omutwe. Tulangirira okulaba omulungi bwa Mukama, tulangirira okulaba obulungi bwa Katonda mu nsi eno ey'abalamu. Katonda akulabisa obulungi bwe, Katonda akukulembere ng'omuliro ogwokya, Katonda akukulembere akulabisa ebibyo, akukulembere akutwale mu mulimu gwe w'onoogufunira, akukulembere akutwale w'onoozimba, akukulembere akugulire poloti ennungi, akugulire ettaka eddungi w'onoozimba, akuzimbire, akuwa omulimu, akuwa omukisa, asasula amabanja, awa omukisa emirimu gy'emikono gyo, buli kyokwatako kiraba omukisa. Katonda akwambaza effeva ng'ekyambalo, akwambaza effeva ng'ekyambalo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Bassebo ne bannyabo effeva ya ddala, Katonda akwambaza effeva ng'ekyambalo. Katonda akulabisa obulungi bwe, Katonda akuviireyo era akukulembere. Byonna by'obadde onoonya obituukeko, byonna by'obadde onoonya obifune. Mukama mulungi, Mukama mwesigwa. Byonna tubisabye nga tuyita mu Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala ku Ayi Katonda n'okusekimu okw'omwoyo omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe gitaggwaawo. Amiina. Mukama mulungi, Mukama mwesigwa, asigale ng'akunjagalira, osigale ng'olaba obulungi bwe mu nsi eno ey'abalamu. Akwambaza effeva, mbadde mbagamba nti ffeva, Katonda asobola okwambaza ffeva ng'ekyambalo. Nsaba Katonda akwambaza effeva ng'ekyambalo, ate ayambaza olulimi lwo ffeva, nga buli kyoyogera kiraba omukisa, buli kyoyogera kibala ebibala. Mukama akunjagalire, akunsanyusize. Njagala kukwagaliza wiikendi ennungi, tusisinkane ku Sande nga Katonda ye mubeezi waffe. Tuyongere okugaba n'ekigambo kya Katonda. Sigala ng'oyatula buwanguzi, era sigala nga ono omusumba waffe ng'akusumba, kubanga ye musana gw'ensi. Mukama akunjagalire. Nsigadde bampita Pastor Teddy Naluswa Bugingo okuva mu Word of Salvation Ministries. Mbagala nnyo, mbagalira ddala, mwebale lwa messages. Mukama abansanyusize, Mukama abanjagalire. Nabagambye nti muyimirire naffe tusobole okusigala nga tubuulira enjiri, tusobole okusigala nga tutwala enjiri mu maaso. Egundi line kweziri, ziyinza okuba leero ku page teziriko naye enjiri eyajjo, ku page enjiri eyajjo kweziri line, kweziri osobola okuyimirira naffe. Mukama anaakutuweera omukisa, era sikakasa nti naawe azereti line kweziri. Mukama akutuweera omukisa. Kyonna kyoba osazeewo okuwulira nti oyagala kuyimirira naffe tugenda kikozesa bulungi, tusobole okutwala enjiri eno maaso, kubanga tugiteeka ku YouTube. Kiri expensive data gwe tukozesa mungi, naye tulabye Katonda. Tetujja gamba nti Katonda atulese, tannaba kutuleka. Programu zaffe sisobola kwerabira kuzibawa. Programu zaffe nga bwe zibeera ku Word of Salvation, tubeera ne lunch hour Monday to Friday, tutandika ssaawa 6 paka ssaawa 8. Monday to Friday
tutandika saa 6 paka 8 era lockdown ng'ewedde nga batuguddewo okuddayo okusabira mu bizimbe bwe tutwe tujja okubeera Monday kuva ku saa 6 paka 8 yobeera lunch hour, then ne tubeera ne Sunday service etandika saa 3 paka 7 kitundu tuba tudde waka, then ne tubeera ne night prayer. Night prayer ebeerawo ku Friday esooka mu mwezi. Friday esooka mu mwezi yebeera night prayer yaffe. Mukama abanjagalire, Mukama abankuumire, weekend ennungi. Bye.